Wadenga balwanira obukulembeze mu ggwanga lya South Sudan okuli omukulembeze aliko kati Salva Kiir ne Riek Machar bazze bateeka omukono ku ndagaano ezikomye okulwana ne gye buli eno eggwanga terina dda mu mirembe. Bannansi ba South Sudan bangi bakyadduka mu ggwanga lino nga boolekera mu Uganda era nga waliwo ne be twasanze mu nkambi eno eyanyamazi nga bakatuuka ennaku ssatu emabega. Enkambi eno kati erimu abantu abasooka mu 10,000 nga bonna bannansi ba South Sudan. Ebizimbe bingi bizimbiddwa omuli amasomero, amalwaliro, poliisi n'ebirala bingi omuli n'ebisulo. Bano nabo beekolamu ebibiina eby'enjawulo okukola emirimu okusobola okulabirira amaka gaabwe. Era mu bano mulimu abaludde mu Uganda nga n'abaana be bazaala kati bavubuse. I feel not like to go back to my motherland because from that time a child I produce here is now 22 years old. Abakiise b'amawanga ag'enjawulo ne minisita w'ebigwa bitala Zehira Roneke balambudde omulimu ogukolebwa mu nkambi eno era babadde basanyufu n'enkulaakulana eno. Bano babagumizza nti luli boolwo ne baddayo mu nsi yaabwe. And I think it's been very impressive also to see that the return to South Sudan is on people's mind here. That support will continue and we will continue to stand with our colleagues in support in your efforts. Whether it's safe from the start, whether it's cash for food, whether it's building livelihoods, we are committed to all of these things and we will remain committed. By the way I've looked at things, I think we are all happy that there is improvement here and we thank the local authorities, we thank the refugees, we thank our partners, we thank the UN agencies, all of you who have been contributing to this development. Ekitongole ki United Nations High Commission for Refugees ekivunaanyizibwa ku banoonyiboobubudamu kigamba nti beetaaga obuwanana bw'ensimbi eziri mu bukadde bwa $99 okulabirira abantu bano mu byetaago byabwe. Peter Moes, NTV, Kaungezi.